kubasiza mwebale nyoka nga mtu gobele asubira mwebale ulonji chagula nisenta mbobi wain afudeyo ni hiba zabana Uganda mwena abako zo mlimu kukutewa kumukuru David Lule gwemuita selekita Devi Uganda okusinzira wano yaga meti mwebale nyoka na Uganda banange olu kufayo kucha selekita Devi okutewa owa mfu owa mulamu onakula lero ajitua jiyabate akumirwa mkambi ya maje emachi indie na abo wakizi ba National Platform Stroke People Power abalala ono yawambi wakufa umakage magere nga 12 Januari elu vanyuma aloku tulugunyizibwa kwa isemu nebanne abalala ono atwalidwa mu koti ya maje ebombo mutundu lya lero wabula olw'embeera gyabaddemu ateredwa kakalu ka koti mbasaba mwongere okusaba na abalala batebwe awatali bukwakulizo bonna. Mboze Devi mwaji ulida na okusinzira ku byaliwo yajiba makage munange ya kwatibwa oluvannyuma time yatwalibwa budde bwa kiro saawa eyo nga 8 mbuzi ne mmotoka abantu ze batyenye naku zino ze bayita drone era kati drone yekoledde erinnya drone bwetabaako omanyeza abo basajja zaawukanamu ku zaffe za bulijjo ma drone ezo mmotoka zikozesebwa mu kutambula ennyendo zitambula ziduka nnyo emotoka za amaanyi abavuga engendo zigende walezo zibabeeramu na draba taxi baziguze nnyo era ka drone negeze kuyitako nga teriko kikubo kya taxi obade okusimba emabega otandika okweralikiramu ngaoli mu motoka obasi ekyo nepanga opakinzi woli ebisere bisinga oba oyinawo oyito saako obusaka kulatondeka nnyuma kubanga zeekoledde erinnya zaafuuse za ntiisa drone zino zeeyambisibwa nnyo enaku zinapa ebyokwerinda mwe basinga okutambulira ejjabu zinga esimba awo wazi omusango government obwazi bonna abakuwenja gwe ka state parking awoli bwe oyinawo oyita inaye kutandika butandi siteri kirala kubanga yatabuse sinyangu woyina badeka okola ondi ye bwayise nga tuyingireko obwe tutya omusajja n'ajijja eri waggulu muganda wange nga bambadde ebibombola bayinako n'obuntu waggulu bajja badde barricade zino zibateeka mu kuba ez'amaggwa nga zidi uko nengo mwana ajisikule chikumi na ajituinze bengome pibibi uliyo mna avayo nengamba drone zaafuse chiloto cha antisa zine motoka za drone motoka nunji zibadezo kwenye sebe bitongo ni vienja uru ilane mu taxi baka omze kukujivuka taxi baka kuhi ingiza kwewa denga etambuli damu nyo bitongo ni vya government yukusinga na polisi bade batu nizuko zisa koko mwono kiri comfortable nyo nunji ilane wajisa mu taxi baka aswa kulinya muno kya buli jeno eza soka nga drone weli muganda wange na ye yafuse chiro cha antisa olio lojira ko na drone hiyo ya down ku imi ya kase parking awoli asajja nenga report za fulume nya batu banji batwalidwa zino drones era nga we don't know exactly wabera batwalibwa wa wachi batu yoge no kuuliza embozi kwate bali mu nkambi za majesi manya bali mu za police bali mu biwavu walo yangamba konti boji yingi logendo fuluma nga fese ba deteredde ofuluma erungudde ne ngamba kye kibeera munda ke gamba si byangu naye awe tuli dala selector Devi yayimbudwa era yakwatibwa wano basajja ba drone era nasoka kubwa mukusuboka awo n'amasasi mu negavu ga laundi uwe n'atwalibwa abantu bade bamubanja mukyala juzi yavaayo n'amubanja nga bagamba twagala selector Devi oba mulamu oba mufumu mutuwe n'abala bali bali babanja abantu baabwe nawulidde kawo nga baminisita batazo kiyingiramu paalamenti ngegabanne mutaasi ku drone zifuse drone aba ne bagala te pandagali ekomyewo okwegamba ebintu ebadde kye kimu kuba twagenda mu kaluka na kabiri abiri mugu muganda nga akalukatabuka akalukatabuka abantu bawa bakwatiddwa abantu bawambiddwa mbozo ziwulira gundi tachalabika gundi tachalabika gundi bamutwala yakumonga enanda kyategerekeka omugo kuba de campaign zino muganda wange kakati na ye katwesabire twabagamba Uganda neno okusinga bonna batufuga Uganda neno okusinga bonna bavuganya government n'olwekyo amidst ebigenda maso let's live in harmony tuwangale ofenna tukimanye ntebe mujiagala nnyo naye abantu mwe baweddembe oba kitegeera jiringa internet na internet fugide internet kale bibe bigena maso devye chikundu za bamutadde bobo ene abagamenti muongere mutekeko pressure na abalala batebwe awatali mukwakulizo ya denakamu
biye bigenda maso nebiriwo katongera okwesabira kubanga ebintu byongedde okubanga siryangu era olida kini ekya n'olida kiri lulina olida kiri nebikusobera naye nga kyekyo mwebali kutugoberera.